Robert Nsubuganga mutuuze we Mutungo muzoni fo ne bane basatu balaajanidde KCCA veyo mu bunnambire bayambe ku myalo egyazibikirwa gye bagamba nti giviiriddeko ennyumba zaabwe okugwa. Abaana bange tebalina basula, naye kennyini sina wesula. Bagira NRM yengaggayi, gavumenti yaffe yengaggayi, naye saa lwaki mbonaabona? Yali musooka ne bamuwumuza. Katwetaaga gavumenti ekoleki? Emudduukirire, emuzimbire, naye adde waabeere ng'omusajja wa gavumenti. Kubanga singa bazze ne baleeta ab'obuyonjo ne bakebera ekigambo amazzi gatambula gatya, kyalibadde kitukolera ne efaya bwe tebatufuddeeko. Amazzi gamenye, amazzi gatambula, sooka olaba omusajja neighbor wange talinaawo nnyumba n'emu. Emyalo egiwerako mu kitundu kino gyazibikirwa abatuuze abatagambibwako nga n'egimu gyazimbibwako wabula ngayo KCCA yeesuuliddeyo gwa naggamba ate ng'emyala bongera kugizimbako n'okusuulako obukutiyo bulimu ettaka. Ffe tulumire muno Mutungo ne jjajjange yalimiranga muno Mutungo 1992 ng'era tuli Mutungo muno, naye abantu bonna nga era bali mu mazzi, naye abantu bali bulungi, naye bano abapya situmanyi oba tubategekere tutya oba bagulanga ebintu batukole tutya situmanyi. Tugezezaako okufuna amyuka omwogezi wa KCCA Robert Kalumba ku lukomo lw'essimu wabula nga tagikwata. Nze Joel Mukera, lwa Bukedde TV1.